mireke jombozi zabe na alimu gwori muntu mulamu kubanga omulembe gonna niba jajjafe esedi banga mabesezi zizi mbate wali mulembe chokutali mububi neso bamu bake misuma ejo mukomeri ya mukomeri rai kubagati kakati tupraising obubi kugambye nze ndi mubaka wa parliament nasome byenfuna obwavu weyongeredde ddala na ddala ku muntu asokerwako mweba muita abantu ba wansi yes omuntu anonya ne mitwale ebiri ne jibula atene eno waggulu abantu obwavu weyongeredde abantu batola properties zaabwe ekiro ne misana era neunya obamwa mu 7 yali akitese tese yategeka ba manerenda okwetolole gwanga bonna bogero lulimi lumu naba sindika mu byalo ndoza mwabe wafe nakaseke mubalabawo ne bitundu byagwanga byona abasejja bano president Museveni atuse kuzisa iliyo kusindika manilenda abantu manilenda nga business ya wansi nyo mwami Museveni sajja no yaba investa kubatake ndi chebonje kubulire ko mwami Museveni buluwayogera agamba I have a historic commission here waliwaje mubuzi asije mubuza nga sio wakati gwe uliriza historic commission uliriza byange kankuliriza kankuliriza wavu weyongedde abantu bafe mufube nyo kubanga kati buli muntu wali embere muyize era nolwekyo ababadde bali mu kwejalabya mbasaba mwe kube mu kifuba tuli mu kuzimba chachi yafe ya timuna etimuna lye echache yatuwebwa Ignatius Kanga vya yabawa chachi baya wataka etaka okay. Wali yao na ye twagala kudamu kuzimba ekaniseyo egaziwe manumba kubira omulanga bobako ne joli genda otugulire ku cementi obintu ebizimbe echurch ekanisa yawe etimu na so mujja kulaba levirandi enswa wali nange ensolo kwawe simu mpaka sawo ka cementi nsobola okubanga nkatusa njagala kusasira ko inspector general of police emotoka eba ajibye na kugamba nchane unyisiza kubanga mwajanga nebibozi bozi musimai muteke digital number plate kumotoka mutezija kubibwa mwebe bane bajirenga na ye ya mkuru wa polisi baji tuta alaba ni mwuka baji kute ateba kute pick up eba discoting ebintu simuruka ya polisi sibo se ulitiza ulitiza byange oja kutesa kubanga gwe toli mwogezi wa government gwe toli mwogezi wa government uliriza discussion zange zisagala mtu kunyingira kagende maso nze mba nkuwa obudde ulirize uliriza omukulu wa polisi bwe babba emotoka yo nokuba omulanga nti emotoka yange bagitutte olina okwekuba mu kifuba najja wano nenkuba omulanga nenkugamba nti abasirikale ba wansi bano mubalowooze ko nnyo twali mu parliament twabongeze ebitundu 25 ku 10 nga mugambye tewaliwo sente nezifuluma tugenda okudda nti mu abakulu mwemwe kamwe yongeze no wagulure mweyongeza 105% ebeyongeza 105 abakulu eri waguru bana abasirikale ba wansi abamadala ga wansi abapolisi naba prisons ne batekera kondoza bo 2% seba afande nze ni mubaka wa parliament I'm not just an ordinary person obwaggo olina ebizibu byonga omukulu weddala eri awaggo higher ranking officer yes. High ranking officer yes no lower ranking officer alina ebizibu era naye alina okuweerera abaana in fact naba mute muchaba wa mmere te muchaba wa ne basura chinkwa senso nyo kulaba nga mwai Museveni akwata sente nazi wasima iba pineti bani nga abasirikale abakume gwanga na wano mchibuga basura mubi yumba bili ngabi yaba no njiba abudamu fete tufetuwa liba dete tubo ogerea neru lina laba nsonga ya wena jire itakuruo kubili kumuparlamenti na ye nobuza ntiba nabachi ikirira abasirikale buwachite bo ogerea muparlamenti ntibo yogerea Museveni ajaku tisa nalabeba wandise sachurangeva wa IGP kankusabire kuba wakajja nga tisha mbwa ba opposition tebabagala amaje oba police civil opposition oba NRM these garant officers are serving Ugandans irrespective of which political party you belong to they serve Ugandans nze nali badde sibogera ko kuba batukube emigone batuisa bubi naye olaba omusajja wasula they have children omuntu omwe mitwala atana nawerera kati omwana nga nabamu balina even more than 3 children mwabamu you can because mkuru yabawa mkuata mchitavu
abakulu wakuba kwa tamasika yes kubanga bonabo tunula kati abakulira olumosibana abakulira police station baba itapatia ba osi ba DPC ba DPC bonabo famu chitundu chimweche guanga ila batu zoru chiko kwe mkugambia kwe gwezo kule risachi ebitunde wena tebiga gawa dino bino tebieta aga kuwaka na teka mu internet ya obuze obuze ndia district kwa district tingo obuza DPC wayo tebieta aga kuwaka na ngalu liyevi ya digito nonecho sebo ndeka ndeka sebo ona lebo awode wimba uwa kasoka chivai leka ona lebo awode mwede wude tetuina wende nonecho sebo tukusaba embera je tuli musi ya buli jaba se jaba nubagena kutaliko kujia ye mundu okuta abantu oruo wavu wetu watu isi za senteza muzibawe tetuganye na mweba higher ranking officer kweyongeza si chivi kwanga fene kono membi nange ngomba kapala meteorumu ne mitu wale tano jibula newe weyongeza jukilanti no mushirikalo no wawansari no rubuto erane hali na family era ne hali na wokulabirira echo nchoge de kubaba mte mchafu na intelligence teri hata agarana kujiba wa obwo busoso zebwa mwe nokwemanya sebo mkama wange kenjagala kusembyayo ikasembyayo njagala naulide abasomesa batekateko ku striking abasayansi tebana bawa kasente nti mu 7 abasubiza sente tezina tuka zigani dedala tubagamba mwe wale nyaba sijja bano buli kimu bakivugira mu byabufuzi era nga walaba abeeruwero eweeruwero gatiyo yabadachi wala kogira yochi ngojeka abayo noneka abacho abalomba nti ne bwaulire wagundi waliwo kufirwa ngafumu kemisine ne bakuli age kunyama na ye singabula bo musajjo yonga agenze na akakundike hey. Nga mumanyitu obugagabwa mwe mu abeeruwero nakaseke wa abasejja banobo nabaabonona nabantu bamwe ne bafa tebakomyawo ne bakole fujjo ne bakomawo bali mukwegabira ebitundu byeyo byonetaka eryo lyonnalye mulaba kakati bakomyewo nalabye badese sente zino simanyi PDM njagala yeah. Kwebaza ku sente zine za PDM za bade balese hey. Bantu naye ate nokusaba abantu baffe sente zino bwe ziba zize zino sente siza mwami mu 7 kibagamba zino sente ziva mu gwanika lya gwanga sente zino bwe ziba zize waliwo obukundi bw'abasajja abayaya ababasaba sente nti okuteeka ku lisiti olina kusoka kutuwa sente ekyo nkibeba zaako mwatandisa baganye baganye babakwata babadde bagambe ekyo nkibeba zaako mwatandisa okubakwata kubanga emabega keri mwami mu 7 nga asazeo okusasula abazirwanako twali nango obusajja obuyaye nga bubba sente z'abantu bafa abazirwanako bwagenda nga kubasasula nga buteega abantu bwe bakuwa milioni 5 nga bakuwaako emitwalo 5 ne wali nga bamaze okusayiningisa n'ozijjayo tebannakwatibwa ababba sente z'abazirwanako abamu tebannakwatibwa waliwo n'omu eyateeganga abantu ku mabanka ne muwalawe nga bateega ne mundu wali eri bakusayini jayo bukadde butaano nga ateega ne mundu muwalawe wali ne mundu ojjayo butaano nga bakuwaako bakuwaako gundi emitwalo 5 nga wasigalawo emiliyoni nyaki onalebo wumba wumba tugende ku mbeere nda obo otandise enkola eyo eyo okukwata abo abazanyira mu sente za PDM awo nkuwagira kubanga nakitegedde waffe wali nakaseke munabe mwakutte ne bangamba nene waffe kasa ngobe munabe mwakutte of course ne Masaka mulinabwe mwakutte bwe tuba tusazeewo mukama wange professor kuyamba abantu baffe tulina okubakwasiza wamu era kye tumuche tusabye ne bannaffe abali mu government benawulidde mugera nti mwagala abasomesa batandika okuba akakadde ne diguri namba nze abansomesa tebaali ba diguri ne wayita naye nayita n'abasomesa mwami mu 7 sikiwa nti kwaliko wa diguri n'abasomesa minisita muyingo musajja watugwe gwe bavuga nga abavuga ekigaali Nolwecho tutandika okuwa respect abantu bonna mu profession zaabwe. Omusawo bwayogera nga asabye nti bane tusaba ku deployinga mulirize. Omusomesa bwayogera ku mbeera eno gye tuli mu bawulirize. Omusirikale wa police oba wa prison oba wa majenga ayogera mulirize. Sebo msekendi sinjagala kuyoza ayoza nnyo omwana watu President Robert Kyagulanyi Ssentamu yafuse kanso yoga sebo
kubanga e, ya tikidwa diguli yoga yoga ha lero la baba sajja baba dete bogera lulimu hey. Kama wange lero murundi kuno simaiche bagenda kukola kubanga ya somye diguli emyaka munana diguli emu ya mateka ya somye diguli e chungato chogera ku emyaka munana diguli emu ya mateka gachiwayo etuwala se soko ulirize ya obaji somye demyaka atano obaji somye demyaka kumi nze chikulu kugambia diguli Sigari debi amu biyabate. Mwema lenyo. Sigari debi amu biyabate. Ona lebo. Ila baka parlamenti na babidi barambira. Parlamenti na muhagudem. E, baka buposiso ni wano. Ona lebo ala mainja sebonya. Ona lebo lutamaguzi. E, bala wakanti basimbie kule kusina kumukama wabu. Chipa gena gena mparlamenti na zibaganti. Lijono. Tugende kebu soga. Kati gena soga mambu keyo. E, mbacholi yeyo jiegendo soga. Baganti ya akati chikulachi. Ona lebo senyo nyabuze vizu gateka. Akati wetugenda yo. Wao muwa musoro au ni bala bikanga ni bali bakambwe nya bagendo kitegeka ne bagamba na yemu kutogera mutya ikintu kitwata dewo au no twatu kale parliament yem ngabayita mu minister we byenjigiriza onalebo jesimu yingo ndo ganti ne degree zino kuba mu basoma bo basoma sabana to izo banga to wasoma onabo to wikibogwi ah ikintu bakibalese na chuna abantu kia bata kuzo mtu jukila abantu wetu wadu wetu ede nyo nga nze nchia asoma ngomuntu wata asomi nyo atali bulungi nyo gubaga gendo somobu somesa ilanga abuka yu ni chidiploma tuwa gena nga nye katigonde yu wa chichari yu wana utama kuzajia kunju yu kuzabaya ya badate lukula nyo lisa jino kutambula atambula katigondo bukara sa wale nguni istu tuwa atambula nga zari nga zama nyo nga tusoma ni bavango ya somobu somesa ni inga ulilo wa wale Ntiyo mubisi tani yaji okuba, okuta, no kuzikiriza. Sani ya aluwa? Mubisi tani ya zikiriza hivyo nevi singa. Kati yao, hivyo vili mubaibuli to wakanya chigambo. Haa, na hivyo kati wewe msalaba goyamba de baibuli sinza kuwa kanya. Hebe na vili mu Uganda, tuwala kusasila kuwa na fabe chitezi, kasasila yaba yikide. Na yena la liyo politics at play. Abantu wana bagezaako kuleka politics ne ni ngamba ni nyumi yako ni mkwanu gwangao na ngamba nti abantu watekeduwa kusoko kuansalingivwa LC1 abana banu abantu wana wajale bazimba poluti ya uli bazimba wukumpi baini ndagano baba kule di katibama nyama yumba nga natuwa kitaida game nya simu burungi ate simu gamanga sitegela jeba vunanti umusa jono kati ebisani kugobitaku nyumba yu nesigala huu kati ate tractor neja nejiita mukubanga yagala to kutasa bali abalala ngola bange chiri applicable nenga woko zisiza kati nabadenzi nayo bade sinza fuga kutta balamu kununula bafu anzinga walusimbe kujanga amazo kakasiza dalanti abali yo bachali balamu we maruka kasanti abacha abayikidwa ke bisani ko bachali balamu olunno bana enyumba zabano nsobolo zimenya nibe manya anti why is it wiyoleka siswa kumenya nyumba ya mulamu nonyo mufu eze ekyo kyange nechi abadde we kiri na labero di meya nga wanda muliro nina bakulembeze bebitu n'abantu nga bakambwe nnyo bagana kuba kubali wa unga bali mesa nga kibi nnyo so fa mauli agaka jagaga abantu munana bebafu 11 banunudwa abagabale kanti ate bisani ko bingi nnyo nenga kusana ku di meya abali bagula ba ekifo ekirala batu aliye kasasiro oyo naye kesi se badendoze ye kyali mu obwezi golo kitalo nnyo ekyabantu baffe abali ekiteezi ninga wetuli katugenda kusooka kuinginia sekasi abuze ku bantu atuwe ne matters of national importance kubanga wanu mparlamenti yenu kusinda kuna mutamaguzi yanga yidinga mparlamenti yenu waliwo nkibaita matters of national importance ndi mparlamenti yabwe mbwe ebaawo esookawo n'ebaawo kati nawo agent international agent international aha olu sekasi akazi mukwe karibu kugera kawo kajja kutoka bulungi sir professor na watu ulirizawa na ku BTFM kantualo mkisa guno kubuza kubeni na kona wa mstudio wano onalebo wala ni mayanja sebo nyako jange onalebo rutama guzise makula wena kaseke saus onalebo to be mechibayo anso na watu ulirizawa mwena uyanunya konsunse ya abakozi Isi yamu ya kubi nkana. Na hawa tuuliza mwenda. Ni musanyufu nyo. Kwa gira kuje muli. Irinya Sekasi Christopher. MP2B. Katika msavisi constituency. Masinde, mchisinde cha fecha nuku. Eee. Yes, na kuwa kasi saku. Eee. Ate mnaye kati ova. Nibakubuja. Ate gui. Nibakaba naye. Jerevu deko. Tuwa detu. Kadi ye nalimu yebade yu msai.
obubuza mukuru mwesigeru kutana ayinza kula kadi enale mchicheeri inaye kadi NUP tutadea maso ne kamera za fe kutimbe tulabe ngeri gena aba maso de kayo manje bobo manyi nti oinacho okole daba tewota agajirwa anira tutadeo kamera fe na microphone tutadeo ku tulabe nteka teka mzimi de kubanda ba abamba de ingate mchita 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 baba na ngomo jivongera ku situa gomu saigwani baina kebongera kao abomu chi abini upibongera kukachi baina kebongera kao baina kebongera kaka kawa buri mundu daba kongedeko katulide kakati sebo tuwa lomukisa guno kubuza kubantu bana wa makurubita kanyanda nyembwa wuburenzi ne mawala hao ilana mbevaza nyo kuchemwala ze gulonga president Museveni achadeyo bala zechi bala zo mutima bala zo mutima batu sindikite basi satu mune jani mbele kanyanda ndara nevele mawale ndara nevele kalasa nyebali nyene kagienda za jude niye ababali nye mbevali nye tewaga iti zijule katika mbevali nye ye ni yale mnyari yomu sayi kakati ya saa we ni yale mwate ya atala babantu umanyi basi banga etika abantu ngo mtu ina basi nye yenda tuwali nange mutuka nga mwini nana hali kumwekweli kuruzi wansi neka te mutuka etika mwini etambula negenda sabo zikini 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 edamu banga ilidari liye wala enda bako lidayo mkoro kubebaza Oruwa kutaba kwante bali nye basi Kariba baba deba baba deba sombe. Baba sombe, hadi kwe zazze. Siba naruero. Zazze. Zazze kubanga ni neu nyamu kule mbeze wa jamu chitundu ngecho. Osoka no teke vye bibine bai. No sabate vikole raba. Na yate ministomo ya zina agamba. Bubi kwe taka anogunjo. Bubi kwe taka. Sebo shadow minister kuruani didenyo. Nakusinga ndo za government yenyewe. Yako mio kulwana jiba komio kubetaka. Aliyanga babaguliza ko baguliza. Nakoza mwalimu kwa naika tufengeri wero. Kada tusubira kumoka anti president sebo tusanso kula ba. Ngabo kudde we somereri. Na makubo kana gakatuka ko. Gakoli. Ye eruwero anigo mutafunye. Ya president kwa mucha mujja kuno. Nga muva eruwa bave eruwero bajje fe batusanga wano zimba de Kampala. We baba valuwero bajja kuno. Bata niko president Museveni yatani kukuteka ministries even mimi masoka nokuwa ni ministry yikitundu uruwero triangle yele kwa bagata ko kalamoja nibagata ko libisoga lijina abalala mubade ne minister mwasoka nokuwa ni kisaba dr kiseka soko bakwa atamu awo nga minister yaliwo minister wa ndana feli nga yakola kusonga ze ruwero triangle awo kiseka yemu amfuna mo kitema blaming kisamba mugerwa yemu tima amfuna ye gundi mu amfuna mo ki mugana kitangi kuchiduma kubuya na duli mu amfuna mo ki bo mwali abo nabona bakoze iki singa buli mtu yateka yakati lisa akasimo obuzize kibuze kirungi byandara lije ali injinia obuzize kibuze kirungi akojango no nayo mukuru Luta Maguzi nsubira tubamara na kubiri satu nga tubali mu constituencies babira ile ebigoma ne bagule ebigoma ne bakula biki era na badde njagala na ulide mu ami Museveni nga yogera nga gamba abantu beno obubi bwettaka bantu bamute babakolerede ababbe ababbi bwettaka bali mu government kubanga ne mu Museveni bonabe yajja nabo bali nazi square miles eruwero obabuza mwazifuna mutya bazibuze ku bantu aba bazitunda kutakeri omubatadde wa bafe tubamanyi tulanyi history wabwe bajja bakola bali abali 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 abwe batema so kituluma nnyo ro mukolo ogwo wa Museveni singa bampa de baluwa direct tebaji kwa direct batenja kujja ninga bakuita nje nti kakati gwo tukoledde kyeno dala era we mpulide mkuru sekacho yogerandu sima imbu bana abali nye basi buli gwala bya alinye kibasi nga we wero manya mukoli mire abo bakoli mire oyagala bakuyite uwo onarebo Luta Maguzi oyagala bakuyite uwo uwo je baba uwo ino tekateko mukoro uwo ino kubera mu mukoro ate uwo uwo bakuyita katuleke ekyokubiri katuleke ekagali agambye nti baliba uliriza nti babbe taka yewe wali we ye ya na ye ya baba kasa ngombe kasa ngombe nawo wabaka ya gura uya gura wa mateka wa mateka uliriza wa mateka wa mateka nze nkugambye nti no ndi oyogera ne shadow minister wa mateka
Owebi etaka. Toyogera na wamazi na owebi etaka. Mkugambie, abali eruweru, banubo na grupu ya Museveni eruweru. Eze ye gabira we gabize etaka. Eida abantu bagoba na chifuba bako zese mundu. Babo nebe station inze. Baina ulari ya wandu. Kuru mumajemu, polisi, mbukule tongule bona. Abana kubonate wacha aluwe badukira. Era ne unyiza mwa Museveni wajeyo. Gendo mubuze mwa Museveni neva ne. Neo gende chigamu kutu kongela. Na kaseke, chiboga. Changwanzi enaka songola balifunye batia ole mutamaguzi ole mutamaguzi ni police of land wali badomu wabira muko je ugedde chikambo chotero kuogera walikunzo no ganti tebaba tema ko kutaka ya chogedde anti ka kati tebaba ngoba ya chogedde bitiro kuogera walo eh we oli student mufu ono obusajja chayogera si chakola si chakola ni la sebo eh waga mate tebuba tema ko eri bana bagamba muteme okay kere bora bora seka si osigaze da chikabiri ndio basiriko sebo eh da chikem eh sa weno professor nganzira yoko Ombuzi ze kibuzo nti mwagala kibandi bebataba wadde. Ekiki abakulu emeze bonna mbafunye. Esawo eno tetuli ku history. Hey. Esawo eno tuli ku current affairs. Esawo eno fetwe yogerera. Tuli bantu ogerera nga naduli gwatuuka. Wewe wewe deyo. Hey. Na esawo eno neewunya nga tene muzei naduli gwakuzanga goina mwebiri. Yana duli atuse kusaidia hiyo. Tuwakana. Bali bubi. Tuwakana professor. Nseri bubi. Abantu bali bubi abo bola bagoroza lwaki andi badda kube meja. Eye hona le utamaguzi ngali burungi. Atendo nkudalira. Oyo burungi. Uwo mudali gwe kukupitsi to kuba burungi. Oli burungi. Professor. Eh. Ngamalirize nsonga yana. Eh. Nene bintu ngabisa to ebinuma. Na enja gala kanso gachi baye jobi damu. Eh. Ona le utamaguzi shadow minister wataka. Ni musajja tumulira na abira ku maredio na abira ku chi banemu abagoba ku chibanja abagoba ku chinku bilesimu ne tumande na abasobozi wano tuina abashado minister ba trade and industry tebara bikako kweseka sibo jja mu chindo bagagozengani na yete wali amubuza yeta kono yimu sala abao abenye busubina bumba ina mu na shado minister oyo busubuzi era professor yogamba sekasi nalie wafeye na kaseke nga abishije baga ne rutamaguzi lwaki ogamba nti andaba mu mulamu ampa akalu tandaba mu anve kungati tuchuliranga ko kubabaka nemba gamba ndiramu abali wano kubyalo byamwe bemunda banganga shiri mu parliament ne byalo byamwe munakaseke mu bisibula kubanga fetu ina program ya basajja banu okwegabanya ebitundu bino byonna badenku wako information okay nalabika basubuzi embera baka abye boba kaba tetuogera Kampala kuba buli ajja gamba Kampala nebo chiba cha musubuzi nali na kaseke central cha musubuzi ba Uganda nali e kasa ngombe basubuzi nali mawali ali ko bulenzi na ye musubuzi na ye butubetaga ekyo kusatu ye wa water and environment abantu babadde bagobewa muntu bazi bagobewa ruda watomulaba nako President ya Gambi, entopazi mchifacho zili mamu, mzikole kopo ndizebio nyanyi. Eee, mdilongi nyanyi. Kenda matuga. Bano wibai sasa apelimentarizo msajiojo. Au ya zimbe chuma chenda gara. Wali uo urutoba zilwa eka avidi. Genda kati. Bagiridi. Bayi wetaka. Bari mamu na kati vichi vichi. Bayi wataka basi tulabizimbe. Je, ona lebo cha Gambi. Nti, eno, dine guanga lino yoraba. Liliko olicha ayogera sicha akora webale nyo onalebo to be Christopher Sekasi wali wedi katika msausi konsuense tugenda genda wa onalebo utamaguzi olimu covid as covid na mugoba ate sebo omugaga talwa la covid Mwezi msebo ni sebo ya yawa ya luwala covid mwavu kati tuwale se nyogera tuomulimi ye mugaga Omulimi siku sikuri obugagga bwa sente naye ngamba obumere. Kakati sebo nzikiriza Profeso kubuuzaako n'okubuuza kubendi nabo wano mu studio kanso gachibayo mulamusizaako nnyo honorable to be
Christopher nkulamusizako nonalebo mayanja nawe nkulamusizako nokulamusako ku bantu bafabe nakaseke bantu bese mutomba lamusiza onalebo ni manja sebo nya neyanze mune yanze tutulira onalebo tutamagozi sebo nya yaliko sebo nebanyabo abali ku BTFM abuza koze aran manja sebo nya naliko speaker otukola vubuka bwaka bakabwa Buganda lengo lwalira abantu banakasika sento abantu bechikamulo abantu bechiwoko abantu bomuchito abebutalangu wachato ne basindika mu parliament okutusa edobozi lyabwe era omulimu gwe tukola wakati mu bisomoza ne mabega ka president wa his excellence yanyongera ko vunaizibwa ze deputy chairperson wakati kokoka kosasi ye mu musoro yazo yabantu akatunulire simbi zo mu musoro naye simbi zo mu musoro nyabo ne sebo gwampuliriza simbi zibibwa ola basajja babba mabati agawogana na ate simbi yali zitayogera kwikamba tuka nyimbi tuyene namba liyali ntikati fesinga tetwaliyo senga bibulanga tabubuli kwa mtu wabuka ne bati ngaliwo kana professor ama bati bagajja ku nyumba eh bagajja waliyo yagamba yagasanga mu mugundi mu compound ni bagabulika kandi bati lyo munaku eliyo mitwale na kwetano na hero mugaga chovole mba mulonda bakulembeze ti mulonda bantu bavu mitima wabulonda ngo munne bwaberanga mwavu kungulu nenga mukango mukimaka eh abantu bagaga basule muzika nina bibakote mu bintu abo naye mitima jabo myavu era be basanyiza we gwanga lya forwa lero naye ngo ababaka abali kachiko kakosase era tuli mu report writing twasinkana entities katuli mu kusunsura buli report okujitekateka obulungi eberenge jibirete ku forwa parliament era tusubira nokutandika ne kitongere kya Uganda Wildlife Authority uwa bana Uganda balabe ebiri eyo naye tunatubyana na Uganda sikulde kirimi mukoze mirimu mingi bani banamu abasoka obakole mirimu ejo report nibazikola nezikola ki anti kubanga nalaba ko akachika kona soka nenkalaba ko mwamba mitanga kasiano wadi ngagoba abagoba bagoba no shiwa ne bakatu katu nemulaba joyo ya exposing ya mwamba mchala ali afuna utitibego sendinga amutulachi kinyonyo naye ebyo nabya kubanga kuvira ku kasiano waduri nolaba katuntu nolaba mnye ani ono mugatu gwa bata akachiko kabadde kamanyi nyo na ya manyi ga kugalibwa ati kakati fe parliament tujja kufulo ne tukola recommendation zi ne tugambo na gobebwe forensic audit yakolebwe ne mukola recommendation ndo na gobebwe yes tubikola tuzi bi wa atagobebwa tumina chemiza kola musinga no, of course singa parliament we recommend and advise the executive parliament yovola egwanga lifugibwa amasiga satu yes nisiga li executive li implementer yes ongalwachi bakugamba eyes on hands off okay nga parliament nti eriso muli sako nemi kono mujijeko tusobola musigalenga mulaba birabe nga that seat na yebo tu kama executive taina that will yes ongalwachi bana Uganda era tutero kubagamba banaye mwa bayino quest kiramu fakti ya uwa nanjoza yuza abantu pe Bangladesh chivako zi pavudio ya basitukane bagamba Bangladesh ina milioni zili abantu milioni chikumi bali mchikumi nga nende bagamba no egwanga lya fe nibasaba niya wangangu kajaba fugeo tuwe kubawa wazaba abalwani hiloyo yunis abadaba vila uwa abadi nga jaba lwani hile banga liyo na kati ya liwe ngo wechi nisaba la musijuba amugobie ngoibate kate kukule baga nisaba la muzina ya kufa kati ya gugemani kaba ntu ilando uweza banasa bali mawanga abatulugu nizi wanduweza bafunye cho kuhika echo cho kuhika chiri ya Bangladesh iti munasi botunga article 1 mkosushoni ya feye kwa the power beyond people that's it ilaba ntu banasa langa uu kwa hivyo ingeri jiba ino kulemberuwa kulinda mkaluka so ya mbeba nasi awa wano na mawanga malala chita igeza abe Bangladesh baba watuwe chokuiga tibuvuna hizi wabwa fefe na katutunulide mawanga tutunulide vina vya bufuzi ya dobo yao minye vitu wa ula ya ulamu mungeri unja ulo njoza yoza nyaba antubena kaseke tuaswa tuasa tuachaza mwachaza chitafe mkatonda omutambizi omukuru bishop wa Kasana Luwel Alolesi Mukasa ku Sunday wedde twali naye era na wabana 18 mwenda
nabawo confirmation n'emigogo etano ejabagole tukwebaza ate natuwa ne parish endala ya Butalangu yakutulwa ya ku kiwoko ne Butalangu newebwa kati oboli yao parish number era ba Butalangu tubayoza ezizo naziri mu consequence yange ya Nakaseke Sento era tusaba oboli yao ebigambo saba omusumba wakasana luwelo Lawrence Mukasa biyatubulirira ngabantu ba Nakaseke okubite kamunkola abantu baffe abagobiddwa kenjega abekitezi tubasasira nnyo naye obulaga javu obwani obwa government kubanga yebuza omuntu nazimba okumpi kasasiro mwabanne mu olwaliro mugasima musengula abantu lwaki temuvaayo ku advising abantu abantu abali obona ne muba compensating nga wano risk za mirundi ebiri eile ibisani kubiba yira oba bibalwaza ukitegeze omuntu ngolaba yazimbira dala kasasiro nayo manyi lwaki lwambera olwalere tusiza kuba na Uganda ati olwalere na tano ku kikumi tekyagulika naye abantu abali obuvunaanyizibwa obwa gavumenti okuvaayo ba compensate nga bagamba no wano tewakyasobola kubeera wabula tubatekeretekera embeera gye tuyimba ng'abantu basobola n'okuzimba edda waliwerere nga Pulezidenti Museveni tannajja waliwerere nabazimbye ku mulembe guno atugamba tyati mbe naye ani yatwalayo kasasiro byali byetaaga gavumenti wali bantu anti waliwo kasasiro nga tewali bantu abantu batandika okwenkula kinga wali ebisaaniiko kati ani aba yeebakira ku mulimu gavumenti gujutne nyao eba yeebakira ku mulimu yesu nga lwaki oli ava nazengula abantu mu lubiji naye nga z'abalabo munabera emyaka kumi myaka abiri obadde tokirabe omukyala oba omwami bw'aleka omwana we ne kando mu nyumba enyumba n'emwokya era si chairman yabeera involved no of course obwo buva obuvunaanyizibwa bwa bakulembeze na buvunaanyizibwa bwa buli muntu okuvaayo kwabalaba endala bye nga bategeera nga base nga wali ebisaaniiko ne bagula ero si ne bateekerako emikono nga bannayuganda ate beekampala si bambyalo batwaluza nti ewaluzamaguzi bantu baba tebategeeranaye bantu bali Kampala okisangana Nakaseke nabakikozi babikolera ffe Kampala olowoozanga nti omuntu okubeera mukyala aba tategeera ate infact kuba ebiseera ebisinga luli baavumanga mbu evireja bekampala bebazimbye kukasasiro abo boolaba abajja bazimba eyo beba n'abasajja bebakoonera amayumba kati jjukira wano mu lubiji okwonyokedde ku makya okwonya amayumba gaabwe baddukire wa mu byalo babagobye kakati bw'otunula olwaleero ekiri awo buvunaanyizibwa bwa gavumenti era naye badduka minisitule y'ebigwa bitalaze minisitule y'ebigwa bitalaze yali ku fulo ya paalamenti ng'agamba tebalinaamu yadde akawunga tebalina yadde bibawa tewali neze olaba bajulidde nga baagalawo okusula nga n'emmere bagyeta n'emmotoka zennyini ze walabye bannansi be beekozemu omulimu ne bazipangisa gavumentinatuukaekolamu omulimu neleeta akawunga awo dakika bbiri ng'emmundu zaavuddeyo nga abekitezi mbamaze abantu bange aba Nakaseke mu kito sabukaunti abantu be bulya nkuyegaawo bulamazi waliwo bowa gye nabasimidde ekitongole kyaffe waliwo ekyatuwa bowahoozi eziwerako mutandike okunywa amazzi temuninda waliwo abantu abamu bawebwanti tugisibye tulinda mumayi gavumenti eno awo yetuusiza abantu bagenda ne bazimbira essomero kaabuyonjo abaana tebagigenda mu okutuusa nga omukulu wa gavumentiaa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 a
bana abantu baina omuwendo munene ogwino kubawebwa mwasonga lwatu vanga sema zomu kiyisa zomu aba parliament yesu wakati butunano lugudo lwaluwero choko butalangu lwatekebwa ko bulumbi kyenda mu busatu 90 billion kuva muzira mkirument banka simbi newole tujazisa sura na wali wanoisa sura na mpuliriza wali wikozele tukwena zisa sura so na mcho okube ilo ditambula kasobo jiri ku 80% 80 agene 64 Eri kubo lyo gamba era nabaddeko n'omuferomu. Twali ne kubo lino era liri namba 3 kanso ajja kebera kaogachi bayo mu program ya government NRM. Ekubo lye bayita misindye boza ne narebo sekasali misindye bamunanika. Zirobwe misindye zirobwe w'obulenzi w'obulenzi kasa ngombe na kaseke kapeka kakati yes liba doda naye nagenda ye nagende wa omukyala akulira yunura kajina mukyala kajina mu 2022 na sindika ba surveyor ku ground ne sawa za lero buliwoda yonga bakugamba ba surveyor bakyali ku ground bakyali obalengera bo so na mucho era esonge no nenda kujitwala ku floor ya parliament prime minister na banja na kwezo yajira na munyonyi mbalambula makuru nabanja prime minister mangamba bera ko ngawuliriza yaje na kaseke lambula makubo genna kaseke ngali munyonyi kwa kwewunyisa so line kubo ngomu wake lialuwele choko butalangu tulisimbie kama nyo era tusaba omulimu guno gukolebwe mu bwangu kubanga kekasa mambiro koka mubanga eri emyaka nanga mwemusavi yalusubiza na munsiko katubali mulikola kubali ina kugwa mwaka gujja mu mwezi gw'omukaaga kitegeeza ebbanga liweddeyo bino ebyokusaba extension tetugenda bikkiriza kukuba ekyo kuba abantu mubalimbirimbye ebbanga ddene nnyo era n'abantu bange abagobebwa ku ttaka ab'ekijeba ejo Mwaluzi na makata mkulu sebo lutamaguzi mkwano go Vincent Senkwa na makata mchido waliwa wagova kutaka ebutikwa mka second katono waliwa nao ebutarangu wababa jita buyuga wanuwaba wane mwaluzi waliwa kumusaje ya zene bavene mchibuga nebagule takerio okuli abantu nebataniko kuteka wa mateka wabantu begule nabagambi ilasebo unja kugendo ya chogeni niku ya mkula wale wengabo olimuwa ka parlamenti unja kufuno obude tugendo tuja agenda yo tumese tuba wene empowerment kubanga na ala DC mbande munonya ko ala DC yes unja kurabika kari mwebali mwende wakasu mwende waka unja kujia tulagenga tugobe nsongezo kubanga tewali wakirizi wakugoba bantu mu mbeera ya kivandulo kubanga amateeka wekali basomese nditeri teeka likiriza muntu kusalako kibanja wokufosinga okwegula okujjako ngoli fara president yakyogedde jo anawe bikambo bya mwami Museveni nze muliriza nyo profesa nze nzo mukubasinga okuliriza mwami Museveni jonga tewa labadamu labulungi nyo labadamu ulira lwachi muliriza na yamuliride yamuliride chagala kumulaba nayo kumuliriza muliriza ko kugenda wali ebino batwala ku mikono na ye president bwayogere ekigambo kye problem jali na tikitekebwa mu nkola bakola nabo banafu nyo ala disiwe bakulagira nditeri kugoba bantu kukibanja yes. Ate kijja kityange bitundu ebisinga byo nababa ala disiwe bagoba yes ala disiwe mwali badenga mugoba kubala disiba kugeteri kugoba muntu kutta ate nje bagoba yo makumi abiri okujja ko bana abajja ne besenza kutaka lya abantu profesa kubala nabo je bali nabo je bali na yate tuli naba nabave Kampala mbuluta maguza avudde Kampala ne sente agenze ebutalangu na gure kyalo kyonna mwaluzi natandika okubagamba ngenda kubasalako oba mwegure obo buba buyaye webale nyo kanso goina kazindala abali nokuyikimenti nga kibamula gidde waliwo RDC secretariat wagure ni wabako bakanso bamwine baina ne minister mulamba mukuba baba mita babalanda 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 otura na ye mupala oyo mufu nti oyo mufu go mulaba wa narebo member nze kugambya atura na ye otura eri mukatale nza atura na ye mu house kugambye kugambye nti tali na kyakola kakati we tuli reporting awanu gendo mukambe nti alani mayanja reportize ne rutamaguzi substantiate
katare kawa kentulamu e bali eno aneda sebo sebo mukubiriza program eh itamu bwangu obudde kali amateka liga vakanso icho mtu abatali mu house abamkatale eh kati kuza opera mkatale akitegedde ekyo nakaseke chebana akukola nawe jakunda mkatale ah seruka mama yusu sebo nzo ndaba kanso kanso na mkatale katuleke kanso agende maso genda maso sebo njagala okusoko kwebaza omune management ya Beat FM okubanga mtu wadde omukisa guno okujja nitusoso waza na ukugera ibigambo no kusetafari kuzimba igwanga ya fe Uganda ya buli job ni wemfuna omukisa okujja ko kumuzindaro ntegeza nyo ba na Uganda njwadde tuli mu bibina ebyobufuze ebyenja olo tusigara tuli ba na Uganda nolecho tusoso waze nyo igwanga ya fe Uganda chovora ba ebyombi buli denyo honarebo alani mayanja sebunya platform zo nawe wale bimubuli langa tusiganga tuli ba na Uganda honarebo rutamaguzi na yero akuba yorumu atuka na kugamba bana abasajja bana abasajja abasatusi kugasima nyo abasajja bani abasajja ba mutsavi nolecho abatuliza mwe namba buzako abatuliza mwe namba buzako sasira ko bonna abafunye ebizibu nokusomoze bokwenja uro na dada abantu bafe abekitezi enamere lusanja owenjega eyabagwiride ekyamazima eyakasasiro basasira konyo abafiridwa abantu bawe nabo obori awo amayumba gawe aga yononedwa nga ebimoto kabiwetiye binonya ekubo webaito okununula abantu nga tekisoboka yes norecho mbasasideko nyonyini dara orange geyo yabagwiride na ye kino kibere kya kuyiga erike CCA unabada kitunuza mu government na yenze atobori yao njagara kubulira KCCA okiza waludi meya wawa mchala kisaka administration ya KCCA kubanga nini etutegerani yingini katuwana atu blame walu kisaka ineyiye lodi meya ineyiye kiniko wingi ndimu kukogera byange katubiulire administration ya KCCA kurembeze wa KCCA yes katisigenda kunokura yu mtuseki nomu ok ebeleleso ni nene obori yao kusoke radara nti tufunenga ebife bili gazete di motuno kuiwa kasasiro echo chati chigazete ingidwa echo chimu echo kubili abantu wewanga bamazo kwese nzamu chifecho tunonye engeri je obori yao jetuba jurura uwachi tukoze samanyi manji nyomu enforcement ya KCCA okuja abantu kungudo okukola enforcement zino zora okwa tumutu ayiti se michungwa aja ajitunda yes. Menge vyo tetumi bisoso waza nga basa nyo mchala atunde michungwa au kukuba au uinzo kuhuli na yecho tetuchi soso waza kubanga babera mkwe kuba chino minister gambe wati rodi meya takora chino simanyi michipichi na yecho choro wachi tibachi soso waza kubanga matuwasi baba baba echo kubili esawe tuse obori yao abaka sasiru ubaba kura mkasasiru banubora abano na kasasi nebira abamuno ni waka yes bafunemu okusomesewa bafunemu trainings tufune expertise emara omutana kuvudemu kusomesewa anti ulidi ndi mkuu wa magezi omanyi abantu abamu bampita mbaka wa parliament obaji obori yao mbebaza nyo kubanga bakuita uliriza nakubidwa amasimu abantu bangu bidde esimu ngenje gene gudde wodi yes eba kubido ga chechi tugudde kwe era bamba mpita hona lebo mami omu wa mita hakimu hakimu munako munaruwero munaruwero wa boda boda alina masuba wa kuita hona lebo kakati haba amenya amateka uliriza ya kusibisa oyogo yogira kukansu amateka agamanyi uliriza techiba amustani yena omuntu kwa agarize chironji era fetuga amand alhamdulillah rabbil alamin amina kati anti uliriza kati oliwe yakubye simu ngenjege guddewo nalimbulira era mudachika ngatewera nenkola text message wa deputy executive director wa Kampala engineer David Ruimbazi yes nemuganje ngenge guddewo na ngamba bali mukujikorako eh kati baba denabo obori ya obali mukuru response team
na ye lwachi bachingamba njogori yao nange engeri jebala oza nti nsoboro kutu sedobozi yawe eri abantu abalala mubantu abalala jeliteke dogenda kakati bino vietu ino kuigamu nti inga KCCA ekisera kituuse tuleke kufuna bufunyi bana abantu kubawa buitenda abayole ebisani iko asolo yes tugamenti tufunye mutenda nye tuweta ago kuba kumakuma tuweta ago kuba traininga tuweta agano kuraba bana abana bebakoze sa obori yao batende kechimala yes no kufuna protective kubana wame njini abana mbaba kasasi runga watu denga mbuluwa debuwelele no kufuna protective yes ebi bebambala mama wanga obori yao geturu ubilira okutuka ku okusinzira munkura akurana hey. Abantu ba kasasi runga echama waliora vyeko mtu mba bagi nomurongosa mtulumwa nga bamu sibiye vintu vyo naba bamu mosieta baba mba deburu unji protective jia ezo inkeso uladu olibu mkute tepuku atanabana ate mwewe vanga oba katon doti ya musai ngefa mwari guvarongoza njono teso wala muko nako yes neka kati urabi ladara abana nzimba itakao yu nakurabie nzimba itakwe na mungo gabari kulino kulia likajyo balia nemere nga alikulira kwa ngebisani kubi unyo kamara yes bambi guli mulimo yaba akora yes guba mulimo na ye yetaga okurumwa miziwa aba kulimo tuwa mulimo kwa feguru tukukola wetu tine wetu spataizi afune protective jiazi kubanga na yae ina famile jara vilira yes atena yobu ramu abu agara siro woza nti abantu wano muba tenende wu insurance tebalina insurance atebalina kakati evyo na kugamba kwe nzija wano nzija kunsonga za abakozi yes. Don't be an ordinary person or wake us some mombe. Nzija nganzize. Torumba. Uliriza. Torumba wake us some mombe. Torumba bantu bafe. Na ye chengu gala nti don't be an ordinary person. Yes. Nzija kusoso wazansonga za. Njero baita kona nge kusawa ya kwini oku. Yes. Nga echironga beira. Yes. Na yembu tufu buno bugundi obula ganti waluwa yera wemoto kanizo butakalaba ne abamu waira ne misana abamu misana no basa kwa hivyo kwa achiroba ngola wa yera wali bize afumu mfufu na yebu tuweta gechi bugechi na ale mfu smart city na ye bino abake sise beta goku bikorako sebo wali waira omami yanga ambye erakai waliwa abantu abafiride kuleke kijana balorwa kijana balora yes umuntu yampada mahulire yankubide simu na ambulira mbasasira ko nyo abantu berakai abantu berumbugu abantu abaliranya uwona mbasasira ko nyo kubanga okya umafiridwa abantu bamwe mu njege sebo erana fe mu lofa mu yafe waliwo mwami twamufiridwa client wa fe Moses Chiko nga kibinyate nchayale romfunya mahulire nga afiri de mudwali de chirudu kibi so mbasasira konyo atene mbagamba anti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to averimu kama katonda eraje tudda sebo anzikiriza mudachi kangatewera nange abadde waliwe bibuzo byambuziza sekasi honorable sekasi ukusokera dara agami enti abadde abuza kucha wa prime minister ndoza prime minister ya abadde agenze ya bada respondinze kukunsonga za mwe onaleba adija na miyaru na hii waliwe choyo gede konti kukuchiku kwanga mbade notinga wano mbashado minister mbashado minister mtipo respondinga bali ruda wa chino chenjagoro mwenye nyora PAC chetuita public accounts committees na opposition yezi tuwara mparlament yezi kulira yes kakati ukusoke radara wademuri kwa opposition na yewe mufu nogu chiko buno nsonga ze musoso waza za Uganda yona mba muuza bikwana ku Uganda sendra Uganda zibuze zitia ndewa banda kaseke na ye is a national leader mbaka wa Uganda of recent mbade na kamure tera bantu okuva echotera kutaka li sango be yes mba yandi gambi ntinae neze owe echotera agenda aba koreko na yolo kumanga chimu kwa honge Uganda yes so is a national leader kakati pakazo na committees abali kurui oruwa bora government nebazi tukula ku norecho bora banga ze okuresponinga abakumulimo yes ndoza choba doyo gela kecha water and environment ukusoke la dara abatu korela semateka ya kumiru enda chenda mweta mjetwesi gamako enjinge ensambu mo mwenda kawaira kukubili eleta wu act of parliament oba egamati teni muntu ye na inabu yinza kukona mateka nga parliament singa sa wele lgo rukusa wa parliament kakati ensongeyo nema ya wewe rukusa ukukura kusongezo
relevant authorities ezigwa mukoweri sonze ndoza nti obali yao nabano ababaka ba parliament beta checking ebitongole ebi nti bwe tuba obuyinza mubukozeseza burungi obate mukozeseza kubange nyingo namba musema teka sambu mwomwenda akawaira ko kubiri so obali yao buna lebo rutamaguzi cha badayo gerako obwavu nzikanya naye nti obali yao naye tibuletedwa NRM kuna lebo Paulson rutamaguzi semakura achikirira abantu bena kaseke a south obwavu webuli na yete buletedwa NRM bino byenyino kugamba okusokera ddala ebyenfuna mu nsi yonna byadobonkana professor Walusi yense ensite teyimiridde bulungi byanfuna ebyenfuna mu nsi yonna byadobonkana ndi nama wanga getwegomba gakirimanyi nago obori yawe ebyenfuna byawe si birungi okusokera ddala olwa factors biri zengendo kuno kolera yo atenga nkuru nyo okusokera ddala okubalwe twava mu rumima mawwe chetuita COVID-19 ebintu tebya ddamu kuba nga bwe byali echo techali tebwa government fe mu mateka tuchiita act of god honorable Alan Mayanja sebo nkola ya Katonda chajja busi njega kiita njega noza lwerugano rutu so it is an act of god nti COVID ya tukuba rumima mawugwe netumubeeramu emyaka kumpi wajinda bemeka ebiri kakati ebyenfuna tebyadda mukubeera nga webiri honorable Sekasi kati tulina rumima mawugwe we nale kakati echo chimu echo kubi fact endala olutalo lwa Russia ne Ukraine ekyamazima na ferupu kosa kubanga Uganda is a landlocked country professor Walusimba yes. Nti olwalero luno amafuta nebirala byetunona eyo mu nsi zebweru nebiyita mu myalo egitwetoloddenga mu Kenya e Mombasa n'awalala bigenda okutuuka wano nga lita ya mafuta eri waggulu erinye kati bwebanga erinye kitegeeza nti naffe nga olumu government kitabuka tetukibeerako na control ne twate nkugereta amafuta tene bagagaja kukendera kunga tugeretedde kye kyabawo honorable Lucy nankabirwa doctor ye minister wa energy whatever minerals and energy yes. Abadde akubuulira entakera mwe banamawulire wali ku media tuba naye